Omuganda Wawu, Omuganda Ggere, Omuganda Nakabala, Omuganda Zaala. Mbaaniriza nnyo ku mutimbagano gwaffe ogwa Zuula Uganda. Nze Mpalawo. Olwaleero nzize okubasomesa oba okubategeeza ku nzija y'Omuganda. Omuganda enzija gye yajja wano era ly'erinnya tandikide Omuganda. Omuganda ye muntu aba alina ensibuko ye eri mu Buganda ddala era oyo ye tetulina kyetumanya. Omuganda Wawu ono aba muntu eyajja n'asenga mu Buganda. Empisa ze oba empisa ze ez'eggwanga eddala ne bazimuwawulako bwe batyo n'asomesebwa empisa za Buganda n'afuuka Omuganda. Omuganda Ggere y'ono aba alina ekitundu mwe yasibuka ng'alina ebyobuwangwa eby'ekitundu ekirala oba eky'eggwanga eddala, n'ajja ng'atambuza bigere n'asenga mu Buganda. Bw'atyo nno oyo aba ayitibwa Muganda Ggere. Omuganda Nakabala. Omuganda Nakabala y'oyo aba yajja mu Buganda ng'azze ng'omupakasi, wabula bwe yatuuka wano empisa z'Abaganda ne zimulumira n'asigalawo abire ng'asigala mu Buganda. Omuganda Kaswa ono yaba yajja n'asenga mu Buganda naye bwe yawangalira mu Buganda n'atandika okulya enswa. Oyo n'afuuka Omuganda Kaswa lwa nsonga nti amawanga amalala wali amawanga gatalya enswa. Omuganda ddala. Omuganda ddala y'oyo aba yava yonna gye yava n'asenga mu Buganda era n'afuuka Omuganda nayiga empisa za Buganda, wazira ng'alinayo eggwanga lye ddala ettuufu. Aba oli Muganda ki?